Nze Tamale Musongola ow'Empigi ku Bikondo. Mbuuza omukungu Kizito, empapula ze nnina okufuna ku muntu nga nguzizza ettaka nsobole okukola ekyapa, era biki ebirala biki ebirala by'alina okumpa? Mbaagala nnyo Ssaalongo, naye nze ssebo Mr. Mpe ku nnamba ye. Yani oyo erinnya yani? Tamale Musongola. Tamale Musongola ali Empigi abuuza ekibuuzo era nfunye abantu bangi nnyo. Abangamba nti ensonga eno mwagyogerako naye musaba bwe muddayo ku mpewo mugyogereko. So atukoze bulungi nnyo olw'ensonga. Obuvunaanyizibwa bw'oyo agula ettaka bunene nnyo, era okutegeera obuvunaanyizibwa obwo nyagala kukozesa ebigambo by'omulamuzi wa kkooti ejulirwamu bye yakozesa. Mulamuzi oyo bamuyita Justice Okero. Mu musango gwa John Bagayire nga batunka ne House Musoke, omulamuzi yagamba bw'ati nti ettaka si bivaavava oba kyoyita vegetables, nti abikuguzizza nti twetaaga na kumumanya. Gy'oguze vakedo, gy'oguze doodo oba nakati, abikuguza ne b'otamumanya. Yagamba ettaka si bivaavava nti n'abikuguzizza ne b'otamumanya. Ettaka lya muwendo nnyo nti olyaligula yeetaaga obutamanya bumanya bikwata ku ttaka, wabula n'okumanya oyo alimuguzizza. Mu luzungu tukiyita due diligence. Omuntu agula ettaka alina obuvunaanyizibwa okukola kye tuyita due diligence, okwefaako oba okwebeereramu, n'amanya ebikwata ku oyo amuguza, n'ategeera nti alina biwandiiko ki, alina buyinza ki, obuyinza bwe bukomawa buvaawa, ekyo kimu. N'atwala obuvunaanyizibwa obw'okumanya ebifa ku ttaka eryo oba ekibanja kyagula. Ekibanja abaliko ono abayita atya? Era kkooti zaakiraga omusango erinnya ngwerabiddemu nti gwagula bw'osanga abali bakozesa ettaka n'otababuuza, n'abo baweetabye mu bubbi oba mu fraud. So n'ekyo obuvunaanyizibwa butwata ne okwebuuza ku bikwatana ku ttaka. Ennyumba eriko yaani ani yagiteekawo, yajjawo ddi, biki byonna ebyo. Ettaka eryo lyafunibwa litya? Tulaba lya mayiro, naye yinza okuba nga mayiro baagikola mu bukyamu nga lyali lya Kabaka ne bakolako mu mayiro endala. Liyinza okuba nga ya freehold baagikola mu bukyamu. Agula ettaka n'okutwala obuvunaanyizibwa okukola ekyo. Kati nate mu guno omwaka, kumanya ensonga y'obuvunaanyizibwa ebyo nkulu nnyo. Mu guno omwaka kkooti ensukkulumu mu Kenya yo yayiseewo n'egamba nti obuvunaanyizibwa bw'oyo agula buwanvu nnyo n'okusukka okumanya amuguza n'ettaka. Wabula bwe bituuka ku ttaka ayina okuddayo mu ndagaano y'Olukumi ng'Abazungu bazze n'alondoola abantu bazze bafuna obwannannyini buzze bukyuka okutuukira ddala kw'oyo amuguza. Kale kikulaga kkooti zaffe wano bwe zikirambise, ekkooti e Kenya nazo bwe zirambika. Nolwekyo obuvunaanyizibwa bw'omuntu bunene nnyo nnyo nnyo.